Analabe nkuba soka bendano kyoke ganyo omnyataleka awombayo naye mwagale nnono jukiza nannono no lasangana sausemwe gono nzo lasange nzize mwakayo ngoluganda munyiso lutaliko komo sekono tawanyisibwa mfe kabyo olwabe ngono kumwa batulaze nkanu guno mwana gwa wano gwava kentalo kakula ntalo yatonkeza mulyaka sassa yavaja avudde agala kugwefuga gwafuka ndi balwanya to akana nkulye nusu bwe yali olubanja note yasasula oyakuta bwe yatula mu ntebe n'atula ekikijja mano ye musajja mukulu kiyoja no bakibutongulu banange takuta Uganda ngeerabye abaana bawano bakunduzenga makunsu nga bana babali bo bagijjanga kisikenya olumugamba kate nasongozo mumwa olumugamba kate nasongozo mumwa mukubise nsonja jogabe ngoma ngekirengere nga kyokoza nyini taka ntesa mu yalusalo ekisali kibikireke obise ku luzalo kiriza luno luwalo omegatolu makirizo oli muwanguzi omegatolu makirizo oli muwanguzi zaya wowe azaya zaya zaya wowe azaya zaiza zaya wowe azaya zaya zaya wowe mukulu nga tunakulirira no amawatangulu na yeche ebi yabigenze kuno tentebe omwana w'emboga asumikibwe ngule zo mwana w'emboga mpulira nkukuse abange lero ngenda kusomesa akantu katono nnyo bwe kati Loole Loole mu lulimi oluganda tugiyita tutya ogimanyi Loole mu lulimi oluganda tugiyita nsanga bisibe obadde ogimanyi Loole fuso ebyo ebimotoka ebyo nebyetika emigugu ebigwa mu kowe eryo babiyita nsanga bisibe kyava kuki emmotoka ezo nga zakajja bajajjaffe lwaki bazituuma erinnya eryo omanyi ebintu ebyava ebunaayira ne bijja wano mu Buganda Abaganda babinoonyezanga amannya ebimu bajjanga babituuma kati neze emmotoka bazitunuulira omanyi batuumanga ebintu okusinziira ku mirimu gyabyo byebikola emigaso gyabyo oba enneeyisa yaabyo oba embeera yaabyo kati n'emmotoka ezo abantu basibanga ebitereke bya muwogo lumonde nkota z'amatooke emmere emigugu ne bagiteeka ku kkubo emmotoka abana abazivuga babanga bava katugeze ekyotera nga bagenda e Masaka basanganga bintu biri ku kkubo nga bisibiddwa kati Abaganda emmotoka neetisiza emigugu zonna ne bazikazaako oba ne baziwa erinnya nsanga bisibe naye olwaleero ekigambo nsanga bisibe kijajamizibwa bakikozesa ne bwe batakisaana kukikozesa kuba tebamanyi makulu gaakyo kiringa ng'ekigambo nkusibidda kati gwe nkusibiddawo omanyi kyekitegeeza okujjako ng'okoma ku kumanya makulu ga mpeta mbu nkusibiddawo era wenna akusanga tovaawo nkusibiddawo mbwaba mutaddeko nkusibiddawo mbwe yeba mpeta nkusibiddawo bakituuma nga basinziira ku bitaala traffic lights mu Luganda kyetuyita nkusibiddawo wano ku guno omukutu mujja kusoma olulimi Oluganda oba mwagala bate mwagala kubanga gwatondebwawo lwakuba nti gusomesa olulimi Oluganda naye nga toyinza kutenda buwomi bwanswa ne weerabira enkuyegeeza abumba ekiswa n'olwekyo wano bwensinziira ng'omulimiriza wasinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe okubazigirira n'okubategeeza bannaffe ba Walusimbi Impact Fire Service abasangibwe mabega wa Kamwensi ku Gayaza Road ekkubo yeridde ettula batuukirire abakulu bano be bateeka ssente mu programu eno ba enteekateeka eno wano ku Olulasanga n'okuvujjirira emisomo gyaffe ate nga nammwe abali eyo tubayita mujje muvujjirire tukyetaagira ddala abavujjirizi oba ba sponsor bakama bange mujje muvujjirire